Kali, onakule gulo, Dr. Joy Chameleon, yasobodo kubanga aweleza omuchara we Daniela Atim, mama Aba na muweleza obaka, obuyoza yoze miaka 13, jibamaze mubufumbo. Nebwa nkubade miaka 13 jigenzo okuwira, nga bano tebachalibo nao, nga webali tebanaba kwa ukana wabula nga buliomu alivinga his life. But ya, omuchara agenda mu America jabira nebatabanibe, ate omwami yasigala Kampala jadukanyiza obulamu bwe bagenda emyaka kati nge 2 kw'esatu nga Daniela takyali mu Kampala era nga yafuluma mudda n'agenda n'abaana babeera mu America era gye basomera. Dr. Joy Chameleon teyaganye kusindika bubaka buyozayoza myaka 13 yamaze mu bufumbo era ng'eno message yaweereza Daniela Atim. Yamugambye nti mama Aba, I wish to express my gratitude to you being there for me even in the hardest times. Being a good friend, companion, and above all, great mother, not only to our children, but to everyone.